hide. Give all these riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. Hello, Scanner. Atutandika nakupita byebinya bye byotera okumpita mbu my love. Scanner oli musiru. Oli mujega. Naye manyi mbu oli badman, naye oli mujega. Scanner, omanyi losi gy'onkozesezza. Kale onkozesezza losi ebadde nnene nnyo. Wabula Scanner toddangamu kuba ku ssimu yange. Toddangamu kuba ku ssimu yange ate n'ewaka ewange. Toddangamu kujjayo. Kasasiro. Mwana wa nnyabo. Baba kulikayo. Kanyongere. Mwaluda wange. Baba kulikayo. Bana navuddeyo. Baba kulikayo mukwano. Navuddeyo. Mwaluda nkubulire. Nze nayongedde okikakasa nti kuno ku nsi tekuliiko muntu mulungi. Kubanga nze sirina muntu yenna gwenyina naye lutalo. Sivumanga ku muntu. Siyombangako na muntu. Naye olaba omuntu atuuka okunjagaliza embeera gye mbaddemu ey'obuwambe. Nembonaabonerayo olubonaabona lw'ekisiiro jja. Ku nsi tekuli muntu mulungi. Ge mazima. Nze nakyewuunya. Nengamba baba talina buzibu na muntu yenna. Kiki? Naye ng'oli bulungi. Omubiri gwe mulamu siina buzibu. Naye mwannyinaze bannange. Mwannyinaze mboneebonedde mu buwambe. Kiki baba gasajja gakola ki? Gabadde gakuba? Si miggo kiri kisukka ku miggo. Mwannyinaze ekikolwa ekibadde kinkolwako bakubamu emiggo n'omanyirire. Saagala na kirowoozaako. Ne bwe nkirowoozaako bulowooza mpulira nga nennyamira, mpulira obulumi ku mutima. Tekirabika wano ku ngulu nti oba nnyino naye nga nnuma. Kiki baba? Kiki? Waludda. Kiki ebisajja bibadde bikuluusanya? Si basajja. Bakazi. Waludda. Abasajja be bampamba. Naye Waludda nga balina ekkazi nga linka basanya buli lunaku. Waludda nempulira nga neetamiddwa naye nga sina kyakukola. Ndako. Omukazi asobola okuluusanya omusajja nga teyeyagalidde. Tekiriiko kwagala. Tekibaddeeko kwesiimira, tekibaddeeko kwagala. Lwa nsonga buli lunaku nga buli ku makya ssaawa 10 nga balina empeke gye bampa n'enjimira. Jjukira nga mba musibe. Ne bamala ne bakuwa ebyokulya n'obirya byakunywa. Naye nga mu ddakiika ngaaga nze ngenda okulaba nga ebitundu byange bitandise okunneewaggulako biti. Olwo ekkazi ne liryoka lijja linnaggwa nerinka basanya ku makya, mukalasa mayanzi, mutontu, kawungeezi, kiro buli lunaku ebbanga lye mmazeeyo. Nkugambye n'olunaku lwe banta lyamala kunkabasanya okuntwala ne gye bansuula. Ennaku gye ndabidde mu buwambe simanyi lwaki bampamba. Oba gwe mulimu gwabwe nga bafuna gwe bawambye bakkuse ekkazi simanyi.
naye mukama mulungi naye nakomyewo naye oli mulamu bwagenzeko mu ddwaliro ne bakebera gye natuukira olwavaayo bwenti nga bamaze okunta natuukira waka paka mu ddwaliro ekyo kibadde kikulu nnyo kubanga munnange engeri gye wali nga oli musibe sikiwa nti nno waliwo protection yenna ate olowooza waaliwo kugenda direct Allah balude naye munnange mukama mulungi bagenze okunkebera results zagenze okuvaayo nga ndi mulamu kate buli mukama kasita singa yakikoze era kati omusawo yaŋŋambye oluvannyuma lw'emyezi 3 zira yanneekebejja oba olina okuddayo naye mwana wa nnyabo bankuluusanyiza kyoba omanyi mbadde mu mbeera ekyasinza okuba embi gakyala kimpadde nga walaba nago nsanyusa okulaba mwenyinaze tutuule tuwaye bannaye jjajja nga twesimye okulabako basanga bannange sanse nnyo okulaba jjajja kale busa bweza nnyo abalongo b'oku mazzi n'ab'oku lukalu emizimu n'emisambwa mwebale kutabaala bannange nze nalwawo obulwi kumanya naye kasita nayingira mu nsonga zino nenzirambika embuga namanya nti musajja oli mulamu bannaye bajjajja bweza nnyo emisambwa mwebale kutabaala jjajja eradde mukwano jjajja lwakuba jjajja sikutegedde byolomboze sibitegedde lwakuba sikutegedde byolombojja ekituufu nange jjajja sinnamufuna nze nategere temujja kuntegeera naye we naaviira wano mwenna mujja kuba muntegedde si weewaawo jjajja ekituufu mwambuzizza ge mazima kati nno munnange gwondeese misinde tututu paka wano bukyanga ova mu buwambe wali onaabyeko munnange jjajja nali nyinza obutanaaba jjajja kukyantukako nali nyinza bwomanye ebbanga lye nali maze nga sinaaba lunaaba lwe nanaaba era bwe natuuka wano wepaba natuukira mu shawa namalayo eddakiika ng'okolamu ki nga neekuba lizzi jjajja nali ndudde okunaaba olunaaba lwe nanaaba ku olwo era bwe nagimalamu eddakiika nga 3 nawulira nga nze nantoozi nali nyinza obutanaaba jjajja shawa gy'oŋŋamba mwalimu ebbombo mwalimu olweza n'omwetango musava mu kyejo munnange ebintu ebyakutuukako binene nnyo ate babiteekamu batyo musa tosagira mu nsonga zino kakati nno munnange okuleetedde eddagala onaabeko jjajja annange omanyi musa olimu oludiinidiini simanya siriki sibitegeera bulungi ebyo naye essaawa zino katusooke na kino endagala zino ziyulise naye ziteeke mu bbaafu oyiwemu amazzi oyenga eddagala lino onaabeko weetangire ebizibu ebinajja mu maaso n'emikisa gyo gikomewo musa bw'otaakole ky'oyina kukola misiteeki yonna gy'okola ogenda kudda mu buwambe oba mu kkomera kati okusalawo munnange kuli mu ngalo zo ozzi n'ekirala engoye ze waviiramu mu buwambe ngenda nazo ate jjajja ozikola ki nziroopa embuga naye nno baaba kituufu jjajja kyayogera olina okunaaba ku ddagala ng'obudde mu kkomera kaliko oyogedde bwe nyinza okuddayo jjajja kangende naabe ku ddagala onaabe ku ddagala musa bannange jjajja muzzukulu oyo omulaba ku kyamutuukako
ne bwe waali mugambye kunaaba mu nnyango oba kamyu kanaawe byali binaabye. ebyo binaabika. Jjajja, omanyi okusiiba nga weesimbye bwantoogo? Kanaawe bwantoogo bwe muli bufa nnyingo wangi. Bannange jjajja nsanyusa okulaba. nga kkosanga Kano kantoose eno mutundeka. Ng'opapa ki? Obadde okyasiba bikooyi. ekirungi naawe otuuse. Nsanyusa nnyo okulaba. kale muwaliwe Eradde jjajja. eradde nnyo. Ye, osiibye okyamidde. Ye, bulungi nnyo. abeeka Abeeka mbese balungi. Naawe tewalutumiddwa mwana. owange ebyanja bindese bibadde bya misinde. Era kituufu. Naye nga mwenna mukuliko omwoyo. owaaye nammwe mwebale. Aliwa ye musaba ngambye ali sayidi eno. Jjajja abadde amuleetedde ku ddagala olweza n'ebbomba naabeko. Agenze kunaaba. anti munnaye olwatuuse wano omwana n'aŋŋamba mbuya naaba shawa nze nga sibitegeera. Ebyabavubuka bwe bityo jjajja naye nga tweyanzizza okutandika omulimu oyo ye jjajja. muzi owange kamuleetere ku ddagala anaabeko. Kituufu. Bane mama wange omulungi. Nsanyuse. Kayo. Mama. Badde manyi totunulikirako. Yenzo uwo wa bulijjo. Kale mama. Mama eradde nnyo. Sibeta nno mama. Bulungi. Kulikayo. Bannange nawonayo. Wawonyeeyo. Bannange tebyabadde Kuliko byangu. okutulugunyizibwa mwana wange. Oh, mama leka n'okuleka. Mama kyo ekyokuntulugunya natulugunyizibwa. Tebiyinza kuba byangu ebyobuwambe ebyabadde ebyangu. Mama mbonaabonedde eyo. Naye alla mulungi nkomyewo. Kayo nnyo. Tebyali byangu ddala nga baaba bwakugambye. Kituufu. Ekyamutuukako omanyi okusiibanga nga weesimbye bwantoogo. Kusimba nga bwantoogo nga tolina wootuulako. Mama, ebyo tubireke naye kasita. Kasita Allah yasaasira n'enkomawo. Kwate ng'akunnyonnyodde nnyo bwantoogo. Waayi, mwebale kusaba. Twasabye. Jjajja naawe n'onsooka. Mwebale Tane kusaba. jjajja eddagala eryo liyambako embeera obutadda. Badde era ngenda kunaaba. Tonalinaaba. Asinnaba. Bannange Musa totukole ekibi munnange. Anti bwe mpulidde akalulu nga bakwaniriza. Ne ngamba sinza kunaaba nga sinnalaba ku maama wange. Naye mulimu ebintu bye tubuusa amaaso. Naye ng'abaabitandika abaabiyiye nga bintu bituufu. Olinaabe mwana wange ogayaala oddinaaba. Owekanga otambula eyo ngera tekikuzeemu ekyokuwa. Leka nokuleka maama. Saagala nakirowoozaako. Mukama akitwala ekigowala. Naye ng'ebyo byonna biri awo. Ate oyina amapya g'osanzeewo. Amapya. Oba otusanze n'essanyu Musa. Era lyakola bubi nnyo tutuukako mu kaseera akabi nga toliwo. Ssanyu kiri mwafunye maama. Mungabanyizeeko nange mbifuneko. Twafuna essanyu wano eritalojjeka. Wootaali wabaawo olukiiko. Ate ekiraamo kya kitamwe tekyalabika. Bannange. Kyalabika kyalingayo eyo simanyi muziseefu muziduroowo eyo mu mabanka gye yaterekanga essente ze nga n'ekiraamo kye gye kiri. Essanyu eryo. Ekiraamo kigenda okusomwa Musa kyatuwa essanyu epitirivu. Musa okimanyi nti oli mwana wange ddala Musa nze oli mwana wange gana amabeere ge wayonka. Wanyonza maama ekyo sikibuusabuusa. Naye ng'obulumi bwali bunnumye nnyo naye essanyu lyakomawo Musa. Musa okimanyi nti oli mwana wa mukwano gwange. Kituufu ndi mwana wa mukwano gwa maama. Musa oliwo mwana wa mukwano gwange. Ate mukwano gwange asinga okuba mukwano gwange mu nsi muno yadde nga Allah yamutwala. Mwana wange oli mwana wa kivumbi. Musa toli mwana wa kiddu. Mama leka naawe. Mwana wange nsejjudde obukumpanya. Leka nterere n'okutereera.
Kiddu yali akutwala butwazi ng'akututwalako. Oli mwana wa Kivumbi. Ate nzija ntya okubeera omwana wa Kivumbi? Mwami Kivumbi bwe yakuzaala omukyala n'afiira mu ssanya. Yanoonya waateeka omwana we nga tawalaba. Okwagala kwe yalina kyerabika gyendi n'obwesige bwe yanninamu. Ate n'akola ensobi n'atya okuŋŋamba nti omwana ono mumunyonseze mwana wange. N'akuleeta ng'omwana wa mukwano gwe. Mwami Kiddu afuukira omulyaza amaanyi. Munne bw'amala okuvaawo embeera yonna ezza etambula yatya okwogera ate n'akufuula owuwe. Ensonga yalemwa okugituula kuba twagimubuuza. Mwana wange tokoma ku kuzaalwa buzaalwa wabula ekiraamo nekirambika nga ggwe musika. Maama olimba. Ye mazima Musa. Bannange. Ye baaba. Era mu by'obugagga by'osikira ebya kitaawo n'amaka gano gennyini mw'osula akaago. Maama mwagadde kunsanyusa kunzijjako nnaku ya buwamba olw'ensonga eno ennyumba ya kampani gyenkolera eya Master. Ate nsumulula osula. Nsumulula osula eyagala biyiika. Kampani ya Air Master mu by'obugagga era by'olina nayo taata mweri. Nga KS bulijjo gw'owulira yeggwe Musa. Kuba mu Air Master ebitundu 6 ku 100 ezo seya zaffe. Ate 4 ge ga pawundi. Era n'olw'ensonga eyo gw'olina okuba dayirekiti w'okunti. Ebyo si byakugereesa, si bya lusaago, kiri mbadde nkimanyi, kino eddaame ne likirambika. Era nga Musa osanze essanyu muffe eringi ddala. Mwana wange wazaawo kise. Mwana wange era weeteeketeeke mu kaseera katono ogenda kwambazibwa ekifundikwa ky'obusika bwa kitaawo. Maama. In the fields where the stars collide, Lutai's greed could never hide. Kivumbi's riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true.